mwaka gwa 1996 wabalukawo obutakkaanya wakati w'Obwakabaka ne Kawenkene Milton Obote eyali omukulembeze wa Uganda omwaka ogwo era ekyaddirira Obote kwali kulumba lubiri ekintu ekyawangangusa Kabaka Muteesa ow'okubiri. Kino kyaviirako emirimu egiwerako egyali gikolebwa Obwakabaka okuyimirira n'okugootaana omwali n'ebyemizannyo. Ezimu ku mpaka ezaali zisinga obuganzi mu myaka egyo zaali za bika by'Abaganda ezatandika okuzannyibwa mu mwaka gwa 1905 wabula ekika ky'emmamba kye kyali kisembyeyo okuziwangula mu mwaka gwa 1965 nga Kawenkene Milton Obote tannalumba Bwakabaka. Oluvannyuma lw'obulumbaganyi buno engabe eyali ewakanirwa yasigala mu mikono gy'omutaka Chrales Sseriiso eyagitereka okutuuka mu mwaka ogwa 1967. Empaka zino lwe zaddamu okuzannyibwa era ekika ky'engabi kye kyawangula omwaka ogwo. Ekikulu kiri nti engabo eyo okutuuka mu mikono gyange kyava kukkiriza kwa Mutonzi. Olw'obuvumu omutaka Chrales Sseriiso bwe yayolesa ono asiimiddwa Obwakabaka ku mukolo ogubadde mu makaage e Muyenga. Oweekitiibwa Henry Ssekabembe Kiberu ono nga ye minisita w'abavubuka emizannyo n'okwewummuza mu Bwakabaka agamba ekikolwa eky'okutereka engabo emyaka egisoba 20 ekyakolebwa omutaka Sseriiso kyali kya buzira era kye kibawaliriza okumusiima ng'akyali mulamu. Twagala okwebaza ennyo nnyini ddala olw'omulimu ogw'ettendo gwe watukolera okutukuumira dulo ono. Ono zaabu waffe. Mu kiseera ekizibu ekyafaanana bwe kityo, mu kugezesebwa okwafaanana bwe kutyo, bingi ebyali bisoboka okubaawo, engabe eno yali esobola okugenda n'obulamu bwo. Ate Oweekitiibwa Kaddu Kiberu, ono nga muwagizi wa byamizannyo Kayinga agamba, bannabyamizannyo wano mu ggwanga basaanidde okuyigira ku kikolwa ekyakolebwa Sseriiso, ebyemizannyo weba byakukulaakulana, era yeebazizza Obwakabaka obuteerabira Chrales Sseriiso. Kubanga ekiseera ekyo ng'ekintu ekikwatagana ne Buganda, ekikwatagana ne Kabaka, gwe n'ogamba nti ngenda kyeteekako ng'omanya nti ki toliiwo. Era Sseriiso ono ne Church of Uganda be bokka abaavaayo ng'abazira. Church of Uganda yakuuma ki Namulondo. Abantu bagenda ne bajjukirwa nga bagenze, ne mwebale kujjukira omulimu taata ono gwe yakola ogw'ettendo. Oli ayinza okiraba ng'ekitono, naye nze njjukirako emmenga awo waliyo n'omusajja. Omusajja oyo yali yakuza enviiri zino ngeeza abalasita kati ng'akungubagira Bwakabaka, naye lwe baakimanya nti yazikuza kukungubagira Bwakabaka, omusajja yakigwako. Ate ssentebe w'olukiiko olutegesa olw'empaka z'ebika by'Abaganda Haji Sulaiman Magala agamba engabo eno eyaterekebwa omutaka Sseriiso ya muwendo nnyo era waakuleeta ekiteeso eddemu okuwakanirwa. Kya mukisa mulungi nti ekintu kino engabo eno etukwasiddwa lunaku lwaleero, ebadde ekuumibwa baalugave ng'ate mu kika mwenva, era nga tulina essuubi ntugenda kukwatagana n'ab'ekika ky'olugave okubeera ng'engabo eyo ekomawo mu Bwakabaka. Ate tulabanga ya kitiibwa nnyo okubeera ng'etusobozesa okubeera nga gyetuwakanirwa ku mulembe guno. Empaka z'ebika by'Abaganda zaatandika okuzannyibwa mu mwaka gwa 1905 era ekika ky'embogo kye kyasooka okuziwangula ng'era kye kyasembayo okuziwangula mu mwaka gwa 2019 wabula ng'empaka z'omwaka guno tezinnazannyibwa olw'ekirwadde kya ssennyiga Corona. Bekarisabula, BBSKATI, Ageesigika mu ddiiro lyo.